Ensigo kati ekya mugenda kulya ebikoko ebya wiki bbiri ekya mugenda kulya big pig oba jjo mbamulidde okwekirizinga omubiri gwo jama olwala okubaako kyokwesa kiyambe ensigo n'ekibumba ng'omutamiivu ali wano eno ali wano ng'oli omunya obubisi omira indosidi omira penikiira ogenda kulwala ensigo nebunaabadde genda olonye ebintu bina white radish red radish kojeti ne chukamba ekisooka bizamu kabisha mu joints ekyokubiri biyamba azimba emikono n'amagulu biyamba asanyalala bikirizinga kati bakensigo nebiyamba lumizibwa omugongo kati gwali wano eno ng'embeera zo zayonooneka biibyo bya ssente mmeka omukyala wangadde ne kandida wandika ebintu bina ogenda ojjanjabi kandidawo ekisooka genda olete kokonanti eno kokonanti yeno bweti ogikozesa otya munda mulimu amazzi bagayita kokonanti oyiro getwagalamu ekyokubiri leeta olive oyiro so nowenviiri ono afumba enva ekyokusatu leeta galiki galiki thasi katungulu kimu ekyokuna leeta omubisi gw'enjuki maama byebintu bina bitabule wamu naabisangako enambore wiiki says aga amazzi agalinga amata amafunga agakusekalalezi olabe n'okusirwasiga kuweddeyo bya ssente mmeka sebwe kwata enniimu eno ogiteekemu eno eni munjaba ekisooka etangira kansa ali wano nga twagala kansa kukwata ene kind of kansa kwata enniimu salamu wakati kamulyako mu mazzi agabugumanywako kansa ajja kusanga magombe ekyokubiri omusajja gwe naganya okumira vayagula keera ku makyogere mu katale ogula ebintu bibiri genda ogule wotameroni eno eyakiragala kubamu juisi juisi akomenga wano eno kwata enniimu emusalamu wakati kamulira mu juisi wa wotameroni onyweko waya ejja kubanga mutayimbo jakagasi agenda kugogo tekemu nti lemon plus watermelon bagenda kuwati eagles tunacho vayagula ezibukula emisuwa jo ali wano ngaakwesako masturbation walwalako enziku wamirako vayagula noonya yo eddagala eriyinza otereza urethrayo ekyo kikubuulidde kati kambalage kino chemicals eziri mweka n'akanzaali kamu wali wano eno ozirabe bulungi nnyo sebwe tabula ekirungo kaakano n'abagambe mwekali mu